Njagala oyimbira abantu akayimba ako buli muntu akukwate ku vidiyo ne ku TV mpola mpola kabayimbire mu mpola mpola kabana tugende mpola mpola tandike Sambo, kama sambo, mona imbira koma sambo, mona imbira koma sambo, kama sambo, sambo, wamma babitegera mukyebale atali ne ssente lekagako ebbali byana bisembera ffe tukyekule leero butito kuvuubira mu musito atalina katumbigere eyo netumwenge bigere ebyana bisembera ffe tugende leero butito kuvuubira atalina katumbigere batukobenako n'ebisebo byabwe nabuserera mu katale kyobatemuyomesa kubona bakale abalina nebulegana buli kyabakyayiga njagala omuli omuziki gwonna wamma njagala ondaba obitegeera kugambe njagala ondaba omuziki gwonna njagala obisomese nange mbitegeere njagala kukwano njagala mondeke ne bwe kuba njagala nfunemu kugambe njagala mundeke tukinemu wamata bamma babitegeera mugyebale atalina ssente lekanyako ebbali ebyana bisembera leero butito kukuubira ku busigo atalina ngatto mulire genda twetumwenge bigere
okutuyita tuyimiremu kyamakulu nga mukimanyi kyateekiriza siteepu esooka okutweyanjira kyasobola okukola wanika omukono wanika omukono buli omuwumba bwoti tugambe bamma babitegeera mu kyebali atalina ssente likajako ebbali leero mudido okubuulira kanyama ku muzito atalina katsubire gedonye kumengerigere Never stop. Never ever stop. Wabalo wanakwenda kuunga bili satu ojaba kutuwawe hiti enaloke lao. Ladies and gentlemen, thank you for Martha Mukisa. She is my darling, Mane Nokuba Wano, Mwebale Kujia, Era Mwebaza Obuvumo. Abamugire nga bajja kulaba ensi y'emutwala. Mwekubireko enduulu basebe ne banyabo. And thank you for turning up. Thank you. Yeah.
Thank you so much. May God bless you when I say. So that you know where to soak it around. You know your dream. Thank you so much. God bless you so much. Thank you. I love you. Lydia. Thank you, Lydia. Ladies and gentlemen, welcome. Can I hear someone say, oh, sweet, sweet. And this means the Lord. I remember my very first concert. Naguma, Naturi Abanta Wanjagala. You mean so much to Mother. Once again. You are the real fans of Mother Mukisa. And she will never forget you forever. Mutadeketo Fali Amani. Nyo. I want to thank my Spice Gadgets for coming also. I make sure I sponsor at least Bafana Spice Makumi Atano and Jeff Waneno. Because that's what every young artist needs. Support. Keep supporting Mata until she gets to Lugogo Cricket Oval. And she will. She will. Kuwanga Fenato Atandikane step waiting, and she's gonna make it. Because she's an amazing talent, she's a strong woman, she's everything. Stand with her. Toyogereo, if you support Matango Kabangina Imiyane Matenaka Jonna, Gaima, let me see your hand up in the air. Thank you guys, thank you so much. Let's go easy. Thank you. It's another day for you, my baby. Somebody loving you. Send what down low. See what you want. Now wherever you go, the city rings tonight. Yeah. So go back to me that fight back. Come on.
ffenna tutandise ne step esooka. Akalori tukakubiseki mikono mbele nyanyeza machiwatu nyanyeza machiwatu eno emabega bano wakola nnyo ensi wanawewati ensi y'abasajja baddala bagala nnyo kye bayita emabega tubasabone ekitiibwa muli bantu abawenda omwana mubali kwagala mizigo yogana mubali kwagala bayimbi ba Uganda naki olimata mukisa mwana mutone mubali kukulagala fe kyetwagala tetusaaga tetukola ki fe tetusaaga mwana era ndabula basiba nabeera ngeti yafaana la kabanda